ebikwata ku bakulembeze b'amawanga n'obugagga bwe balina gye tukomye okutaganjula ensonga zino tuzudde bingi ebikyewuunyisa olw'engeri abasajja abali mu ntebe abafuga amawanga agatali gamu gye bakozeemu ensimbi nga bano tebakyalina nsimbi wabula balina musimbi. Ebya Pulezidenti wa Russia n'aggagga Vladimir Putin byewuunyisa omusajja ono alina ssente ezikukwasa ku mumwa ng'ozeewuunya ate bw'olaba n'obulamu bw'abeeramu osegulira musegulira ayitewo musajja mweyagaze nnyo buli kyakola kyoleka ssente ayina buli kyabugagga omuntu kyeyegomba ku nsi kuno. Obugagga bwalina mu ssente enkalu buli eyo mu buwumbi bwa ddoola 7 kw'oteeka n'ebyobugagga ebikalu byalina bw'obitunulako olabira ddala omusajja atagenda kuloza ku kigambo bwavu ku nsi kuno era n'okumugamba nti waliyo abantu abaavu ayinza n'okusekerera ye ekigambo kino takiwulirangako ng'okyewuunya n'aggagga Putin ate olwaleero gwe tukuleetedde tasiiwa abalagala ono ayina ssente n'obwana bwazo obulamu bw'abeeramu tewali mulala abulimu ku nsi kuno ono y'ategedde kye bayita ssente alidde bulamu oyinza okugamba nti walifiira nga takyatoma. Pulezidenti ono akwata kyakusatu mu basinga obugagga mu nsi yonna kyokka y'akyasinze okwejalabya ku nsi kuno embeera gy'abeeramu tewali mukulembeze mulala yenna amwenkana ayina buli kyabugagga n'ebyokwejalabya ku nsi kuno. Sultan Haji Hassan Bolkiah ono ye mukulembeze w'eggwanga erya Brunei ayina obugagga obubalirwamu obuwumbi bwa ddoola 29 n'obukadde 9 nga y'omu ku bakulembeze abasinga okuba n'ebyobugagga ebingi mu byafaayo. Mu myaka egy'ekyenda Sultan Bolkiah yakulemberako olukalala lw'abagagga mu nsi yonna okutuusa abasajja nga Bill Gates kw'oteeka ne banne lwe baamuggyawo wabula n'asigala nga y'omu ku bakulembeze b'amawanga abagagga aboogerwako n'okutuusiza ddala olunaku olwaleero. Ono obugagga bwe obusinga abukoze mu mafuta kw'oteeka ne gaasi ng'ayina kampuni z'amafuta eziwerako z'ayinamu emigabo eminene ddala endala y'azikulira era y'omu ku bakulembeze abasinga okukola ensimbi ennyingi buli mwezi. Ono atunda ebigalani by'amafuta ebiweza obukadde bwa ddoola 300,000 buli mwezi kw'oteeka ne gaasi abalirwamu obukadde bwa ddoola 1,207 wamu n'ensimbi endala zajja mu bizinensi ez'enjawulo ze yatandikawo okwetooloola ensi yonna nga bulijjo ssente oluwera ng'amalala gayingirawo. Ono olwaweza ssente ne yeetuuma olukunkumuli lw'amannya okuli Sultan Haji Hassan Bolkiah Muzaddin wa Duha Ibn al-Mahum Sultan Haji Omar al-Saif Sadu Kawin Waidei. Bwe kituuka ku bakulembeze abataddewo ebyafaayo Sultan Bolkiah ali mu kiti jalabya akwata kisoka ku nsi kuno ssente azirina ate nga tazeeguya azisaasaanya alina obulamu bubweyekka. Okusinziira ku banoonyereza aba bonrich.com Bolkiah akwata kisoka mu bakulembeze abalina emmotoka ennyingi ate ez'ebbeeyi ono alina emmotoka 7 ate nga zonna za bbeeyi ezibalirirwamu obuwumbi bwa ddoola 5 okuli Rolls Royce ezuula ddala 6 alina emmotoka endala ez'ebbeeyi ekika kya Ferrari 300,000 alina endala ekika ekya Koenigs ezuula ddala 1,304 kwagatta ne McLaren Formula 1 ezuula ddala 11 alina emmotoka endala ez'ebbeeyi ekika ekya LMS ezuula ddala 962 okwo n'agattako endala eza Porsche ezuula ddala 6 kw'ezo agattako Jaguar 1,406 nga zino zo za bbeeyi n'ayongerako ne Lamborghini ezuula ddala 6 wamu na zino eza bulijjo bannakunkunyedda ze bakozesa ezuula ddala 15,000. Emmotoka yeeroboza bweroboza gy'atambuliramu okusinziira w'abeera alaga bw'abeera aliko w'agenda gy'agenderamu si gy'akomawo nayo kumpi buli ssaawa n'aggagoono akyuse emmotoka n'aggagoono ebyentambula yabigonza ng'oggyeeko emmotoka akasanvu zonna z'alina alina ennyonyi ez'obwannannyini 3 ez'ebbeeyi ekika ekya Boeing okuli Boeing 747-4 okwo n'agattako Airbus 342 gye bavuddeko yalagiriza Airbus A320 emu ku zisinga okuba ez'ebbeeyi kw'oteeka n'obunene mu nsi yonna. Ennyonyi mwatera okutambulira ekika ekya Boeing 747-2 erimu buli kya mulembe nga ebisenge byayo ebisinga byateekebwamu ebintu nga bya golodi ate nga pulezidenti ono yabikozesa yekka. Ennyonyi ekika ekya Airbus A342 gye yalagiriza etuuza abasaabaze 261 kyokka ye yaagala okugitambuliramu yekka ng'eno esobola okudduka mayiro eziwera ddala 7,405 buli ssaawa ze kilomitaazi 1,138 nga tewummudde. Gy'atambuliramu olwaleero ekika ekya Boeing 747-2 erimu ebisenge by'omulembe nga emusobozesa okutambula n'ab'omu maka ge bonna ne babeera mu bbanga nga bakiraka abali mu nnyumba eya waka kubanga buli kimu ekibeera mu nnyumba y'amaka mwekiri mu nnyonyi eno. Kyewuunyisa nti omuntu omu bw'ati alina ennyonyi obwaguuga ekika kino 3 namba nga zino zaakuliramu masappe ng'amawanga mangi nga ne Uganda nnyaffe ogibaliddemu teyina nnyonyi wadde emu bw'eti ekika kino ate nga teyina busobozi kugigula mu kiseera kino wadde okusobola okugibeezaawo ne olw'obuwanana obwetagisa okugiteekamu amafuta nga kizibu Uganda okusobola amafuta g'ennyonyi eno kyokka ye Bolkiah akulaga nti zino aziteekamu fuulu tanka kumpi buli lunaku. Ng'oggyeeko ennyonyi zino obwaguuga alina zinnamunkanga 16 ez'ebbeeyi ezimutambuza mu bifo ebyokumpi kumpi ng'ezimu azikozesa mu kutambuza engoye ze z'ayambala ng'ali mu biseera bye eby'eddembe naddala ng'ali mu kuzannya emizannyo egy'enjawulo. Ezimu azikozesa mu kutambuza abakungu ababeera bamukyaliddeko mu ggwanga lye kubanga olubiri lwe bwaguuga tebasobola kululambula nga batambuza bigere. Ng'oggyeeko
tambula Sultan Bolkiah wamagwe akukwasa ensalwa ono yagonza obulamu mu byensula asula mu lubiri obwaguga olumanyiddwa nga Istana Nururmani olutudde ku square miles eziwera ddala miliyoni 2 n'ekitundu nga luno lwawummenta obukadde bwa ddoola 35 okulumaliriza. Olubiri luno musajja mukulu ono mwasula nga lulimu ebisenge 1788 n'ebinaabiro ebyomulembe 257 nga byonna byawundibwamu ebikozesebwa nga bya golodi byokka. Okulambula olubiri luno kikutwalira ennaku 7 bw'obeera otambuza bigere okutuuka mu bisenge byonna ng'obirambudde ate ng'osiba olambula bw'obeera okozesezza emmotoka ate ng'ewenyuka nnyo kikutwalira ennaku 2 n'essaawa 7 okulambula olubiri luno n'olumalako. Ayina galaji eri wansi mu ttaka egenda mu motoka 8 yazimba mu holo etuuza abantu 15 eyazimbamu omuzikiti gw'abantu 15 wamu n'ebidiba ebiwugirwamu ebyomulembe 15 nga bye bisinga obulungi mu nsi yonna era nga kyazuulibwa gye buvuddeko nti olubiri lwa Hassan Bolkiah luno lunene nnyo okusinga n'eggwanga erya Vatican eryawali mu Roma. Ono ebintu ebisinga byakozesa mu bulamu obwa bulijjo abigula mu London ekya Bungereza ng'akeera ku makya n'alinnyennyonye n'abo mu maka ge ne boolekera mu London ne bagula bye baagala omuli ebyokulya ebyokunywa wamu n'ebyokuzanyisa by'abaana ne balinnyennyonye ne baddayo mu Brunei gye bavuddeko aliko edduuka eritunda ebyokwewunda nga bya golodi lye yagula mu kibuga London mu ggwanga lya Bungereza nga lino lya mukyala we yekka yakkirizibwa okugendayo okweroboza eky'omulembe ky'ayagala nga yalisaasanyizako obukadde bwa ddoola 375 mu mwaka ogwa 1996 Sultan Bolkiah bwe yali ng'ajaguza okuweza emyaka 50 egy'obukulu yeewuunyisa ensi yonna yategeka akabaga ka bukadde bwa ddoola 25 n'ayita abagenyi 13 okuva mu nsi yonna mu be yayita mwe mwali n'omuyimbi eyali owera ennya Michael Jackson wamu n'omulangira wa Bungereza Prince Charles. Bolkiah yasasula Michael Jackson obukadde bwa ddoola 20 okuyimba akabaga ke akamazaalibwa ssente kumpi ezisinga ne bajiti ya Uganda ey'omwaka omulamba ono nga yazisasula muyimbi ono yekka amuyimbireko ku mazaalibwa ge buli mwaka ategeka amazaalibwa ge wabula ng'ebeera ntujjo yennyini Mugwangale Brunei agateeka mu sente ez'obulira ne weewuunya abasajja gye bajja ssente ze basaasaanye nga bakiraka basaasaanye ebisaaniiko ng'ey'omwaka 2006 luno juzi yagiteekamu obukadde bwa ddoola 48. Okumanya musajja mukulu ono ayina amasappe amanyi okupangisa abayimbi ab'amaanyi ne bajja mu maka ge mu Brunei ne bamuyimbira ye yekka n'ab'omu maka ge kw'oteeka n'emikwano gye oluvannyuma n'abasasula ne balinnyennyonyi ne baddayo. Abayimbi batera okuyita era basaasaanyizaako omusimbi ogutagaanika kuliko ow'erinnya Elton John, Diana Ross, Steve Wonder, Bon Jovi wamu ne Tina Turner bano bamunyumira nnyo bya nsuso atera nnyo okubayita ne bajja ne bamusanyusaamu ng'ali mu luggya lwe awummuddeko ne mikwano gye mu maka ge. Alina ebyobugagga mu mawanga ag'ebweru omuli amayumba ag'ebbeeyi nga waliwo ennyumba emanyiddwa nga ng'ebalirirwamu obukadde bwa ddoola 37 n'ekitundu wamu n'amaka amalala agamanyiddwa agali kuyika 11 n'ekitundu nga muno mulimu ennyumba ez'omulembe eziwera ddala 8. Bw'otuuka mu maka ga amalala aga St John's Lodge Home wali mu kibuga London mu ggwanga lya Bungereza okakasa nti ddala abasajja balina ssente gano gabalirirwamu obukadde bwa pawundi 10-10 nga gy'asula bw'abeera agenzeeko mu ggwanga erya Bungereza. Alina ennyumba endala amakiribona okumpi ne Sunset Boulevard mu Beverly Hills California mu ggwanga erya Amerika nga ya bukadde bwa ddoola 38 eno yazimbibwa n'ebintu ebitasangika walala wonna yawundibwa ne golodi kw'oteeka ne tiles ezikyasinze okubeeza ebbeeyi mu nsi yonna ez'ekika ekya Maribo. Ennyumba eno eri mu kitundu omubeera abayimbi abamanya mu nsi yonna okuli Madonna, Janet Jackson, Pamela n'abalala. Ab'omu maka ge bawummenta obukadde bwa ddoola 5,000 buli mwaka mu kugula ebintu ebyokukozesa awaka naye ng'ebisinga byakwewunda kw'oteeka n'okwekolako wamu n'ebyokwambala wamu n'ebyokuzanyisa eby'abaana abato. Naggagona ayinza okuleetera essungu olw'engeri gy'asaasaanyamu ssente nga tazeeguya nga bw'abeera agenda okusala enviiri alinnya ennyonyi n'ayolekera mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza eno enviiri asala za mitwalo gya ddoola 2,400 gwe bukadde osoba mu nkaaga eza Uganda gwe gy'odda mu kwesika ebitogi n'abasaaluuni yaako olw'okayanira omutwalo ogumu. Sultan Bolkiah asaasaanya obukadde obusoba mu nkaaga eza Uganda awatali kwesikamu kwonna. Ono y'omu ku bakyasinze okukola ssente mu nsi yonna nga Bolkiah akola ddoola 10 buli katikitiki nga gy'emitwalo gya Uganda egireeyo mu 36 nga kitegeeza nti asobola okukola ddoola 6 buli ddakiika nga ze ddoola obukadde 21 n'emitwalo 6 buli lunaku nga zino zireeyo mu 7,000 eza Uganda omusajja ono z'asobola okukola olunaku olumu lwokka. Omwezi omulamba asobola okuyingiza obuwumbi bwa ddoola 6 n'obukadde 48 nga zino ziri mu butabalika obusoba mu 2 eza Uganda. Olwaleero mu Uganda tuli mu kwereega bikya mu Paalamenti olw'obuwumbi 7 ezitalabikako mu Minisitule y'ebyenfuna nga ziri mu kwogeza bannayuganda ebikankana. Abalala batandise n'okukolima ye Sultan Bolkiah akulaga nti zino zonna azikola mu lunaku lumu lwokka. Asinga kuzijja mu mafuta g'atunda mu nsi yonna
gasi, ebyobulambuzi byakulira, gwodi gwatunda mawanga ag'enjawulo, kw'oteeka n'ebyobugagga ebirala ebisangibwa mu bitundu ebya Brunei. Ayina muganda wa Prince Jeffrey bwe bamekita ensimbe, ayina woteeri eziwerako mu ggwanga lya Bungereza naddala mu kibuga London, wamu ne mu ggwanga erya Amerika naddala mu kibuga kya New York. Ab'oluganda lwa Bulkiya batambula nga bwe baagala okulambula mawanga ag'ebweru, kw'oteeka n'okugula ebintu bye baagala mu bifo eby'ebbeeyi nga kumpi buli wiiki, bali nnyonnyonye okwegulira ku bintu eby'ebbeeyi wali mu kibuga London, mu kibuga Paris wamu n'amawanga amalala. Sultan Bulkiya yafuna omwagalwa we eyali amanyiddwa nga Pengilani Anakasalira mu mwaka ogwa 1965, wabula ono yamulinako oluganda kubanga yali amuyita kizibwe, bano baalemagana era ne baawukana. Oluvannyuma n'awasa Aisha Mariam eyali omukozi mu nnyonyi y'eggwanga eryo eya Royal Brunei Airlines. Mu mwaka ogwa 2005 yawasa Azilnas Mazou Hakim eyali omukozi ku TV mu ggwanga lya Malaysia, naye ne baawukana mu mwaka ogwa 2010. Gwali naye olunaku olwaleero era nga alina abakyala b'eggwanga erya Brunei, era naggagona alina abaana abawerako ate ng'akyazaala kubanga alabika akyali muto. Sultan Bulkiya eggwanga lya Brunei lyakulembera lijjuddemu ebyobugagga eby'omu ttaka, wabula ng'abantu baayo si bagagga kwenkana mukulembeze waabwe. Ebyobugagga ebisinga obungi byonna biri mu mikono gy'olulyo olulangira, era abalangira n'abambejja be basinga obugagga. Abantu ba bulijjo ssente nnyingi ziri mu ggwanga eryo bakoma kuziwulirako mu bigambo. Pulezidenti ono ku bulamu bw'abeeramu tewali ngeri gy'omugeraageranyamu n'abakulembeze abalala, kubanga emmotoka zonna ez'omukulembeze omu wano ku ssemazinga wa Afrika ezimwewaanya kw'oteeka n'okumuwanisa ebiwawaatiro, Sultan Bulkiya ye yazikwata n'aziwa mwana we mw'atambulira. Emmotoka emu bw'eti eya Sultan Bulkiya mw'atambulira esobola okusasula omukulembeze wa Afrika okumala omwaka mulamba ne kabineeti ye yonna ng'ate tebajula.